Natuna etwogera byaku mwanyoko biki kati olaba ku mwali eyo waliyo gye nagambe waliyo enkolagana osobola okujja wankwana neŋŋaana nino nga omanyi ŋŋaanyi ne tusigale nga tuli ba mikwano oba oli awo lumuli kiri oba oli awo luli balumu nga by accident nga wala gyakuli ku mutwe nentulisamu oluyiwo nete kitegeeza tulina kwewalana ate banaye ku mwalo yankuula oba wankuula oba wampisaamu ggaali newenkusangira nja kubuuza bagamba mbu abakazi mbu omusajja bw'alemerako ennyo leero luddako mwezi myezi 4 3 n'agamba wayi nedda kamugjemu oba oli awo anveeko kati kansooke nkaleetewo bulesi okimanyi naffe abakazi tujja okwebaka n'abasajja ng'olumu nzize kukeberako nenkutunuulira wenti nenga pulezidenti oyo nemmala njagala kulaba aliki amalako obuwanvu bwe bwali oba kati gwe nojja nga wenna weereze kumbe nange njagala kulaba kayine ndooka ntukeeyo nga tumaze emirimu gyaffe kati ate obuzibu ate nze wenzijja okulaba ate gobera mu tulaavu nga nze nazekebera bukebezi sigambye nti nkisobola wabula wali abakisobola kagamba babikola nolaba omwana ng'ali ku tikitoko ng'omulabira ddala amaziga gaviira ddala ku mutima nga baamukebedde yabadde ayagala iza butasukka wano n'olw'emboozi eyo oba oli awo tujja kubeera awo olunaku olulala tugikomyewo naye nga mwena tubaagala nnyo fena tunoonya ssente oba oli ali ludda wa fena tunoonya ssente naye ssente tuzinoonye mu bulungi si mu bubi ate muleme kugamba nti nno nalabe nandege yagambye abeera kuma yeetunda nze seetunda abamikwano ate era okugenda ku nnyanja sigendayo nti genze kwetunda ngenda kukola nga naawe bwewajja mu kibuga kola wava mu kyalo e Masaka eryantonde wano ojja e Kampala okukola ate era nawe Kampala ejja kulema bakugamba egendayo ku mwalo weeguti waliyo ssente ogenda okole era omwalo gwange gwerwazi ngwagala nnyo kansala waffe gyali okuba nti amannya sigamanyi naye nga feesi nzimanyi ne kansala omukyala gyali n'omwami gyali ne chairman gyali no lule no food naye nze nkyalemedde ku kiri kye batugamba omanyi tubuulira bulizi kati bw'ofuna omuntu nga alina okutubuulira ekituufu nti obwenzi bungi ku kizinga obwenzi bwo gye buli ku kizinga ate n'abayaaye gye bali ku kizinga munawa kuba oluseke mami soko mpe ya 5 ayya ngenda gena nvube mukene envube ezi 2 ngenda kuba nkuleetedde ssente kakadde naavu ogusooka ng'omulaba n'akomawo ogwokubiri toddamu mulaba addawo ate kati eryato liba sirirye aba abamukozesa bukozesa era olumala ovuba ne bapima toddamu mulabako awo agenda ku kizinga kirala gye bali oba nalaba nga munatera okufuluma najja n'akufera manyi nkoyo okuvuba lekala tandika kusuubula mukene naye mami nkwagala nnyo mukwano nkwagalira ddala mama ate abakazi abo obugambo bwe baagala oba obugambo nga bukula mutima oli ne wakugamba munnange omuntu oyo muyaaye gwe oliba tokiwulira nagamba ki era njagala ngende ndabe nga newola ssente kati sina ssente zintuusa waffe tugeze wenayogera eggwanga ajaga nakoze okusosola naye kankyogere tugeze Omunyarwanda tugeze nga yava Rwanda najja ku kizinga kuba bangi
kata yagala alina okufuna transport amuzeeyo waka tejjukira mufumbo Rwanda wabula akugambye nze Rwanda nkituufu ndi mufumbo era bo boogeza mazima nti ndi muki mufumbo si bonna nti bayaaye ne mulimu abayaaye n'akugamba nze ndi mufumbo era nawe n'okimanya nti Rwanda muki naye n'akugamba nti nange njagala wano e Uganda nfunewo amaka nga nawe okiraba kiki kituufu era ng'olaba ddala oli mu layini yennyini yakufuna bufumbo noono nga bw'anadda e Rwanda ajja kuba eyo bw'anaaba akomyewo ng'abawuwo kati nakugamba nti omanyi nti ye njagala ssente ngende olaba naawe mukene abuze ebiki naye njagala ngende Rwanda nsogenda bo ssente bange bwe natereka bwe mbufuna nkomewo Uganda tusuubule muki sokompaka kadi nawatakusaba kaka omuye tasaba nnyingi ez'okumukama kibina asaba ezo zaalaba nabe zonoosobola ate ze yategedde nti wazifunye asaba ezo yalaba ate ayinza n'otuuka wakati ng'alaba akunywezezza bulungi mu gaapu ye bw'anaakugamba naye osobola obbireka bebi sijja kukyawa nomuli ogamba mbireka byaki ofisi yamba bebi wa abali abaana bakuba oluseke maama badde tumanye luseke luli Kampala ne ku mwalo gyeri ate baluteeka mu bakyala ako kwakuddeko ekya Julayina jjukira asula wuwo ali ekyemisana n'ekyeggulo ku biruyo bwagenda ovuba nalyoka akuleeterayo akawuuta akukomyewo omutima akulage nti ali kumulamwa naawe leeta empuuta akawuuta si yennene eri awo leeta katonotono si kanene kakukuza mutima leero nina kumbe wavuze enkalo kitonde ekikazi kirina ennaku tulina ennaku y'amaanyi era zisaawa zino kyagala nnyo omuntu azigwamu nga tantegedde sikyayagala nnyo byakiyaaye bebi era olumu wolaba onnimbye n'enzikiriza omanya nze njagadde onnimbe nze njagadde okyalimbibwa onnimbe oli mukugu siyagala nnyo bintu oyinza n'okujja n'otandika okwogera n'enkutunuulira wendi n'enkubuuza omaliriza munnange nkulabye ku social media ku nebbanga ddene ninakwagala dda nti okakasa kati nkufunye tenjagala kuwasa okakasa kati ngenda kuwasa kubanga kakati ndaba tekati kusinziira bwe nalaba luli ndaba stories zonna katolina okufumba nja kunderera abaana okakasa kati nze olaba bwenkubuliza ekigambo okakasa muli ngamba laba kino kifala lowooza ndi musiru weeyitidde ku akawunti z'abantu bonna nendaba eyo n'olaba eyange eyange mwina agabuuzo nno mbu kiki ekikuleetedde okwagala okumpasa nze gw'otamanyi kafeesi kigeza sawa yonna wejjamu embalaba ondeka oli ebintu ebimu byonna ebyo bye mulina okukozesa abasajja nga ddala bwejjamu embalabe kati ejja ensiri wano yannumya ondoozi okalaba kano katini kati singa osanga mu bingi nga zonna nzijjudde nga feesi yekusikiriza ogenda kunkolera togenda kundekawo mbadde nkyakunnyonnyola kati bwadde e Rwanda ku bibiri bw'atajjako simu eno ayinza oggirekako kati jjukira wano mu kugenda okutta olunsi 2 3 n'ogamuwa bw'ogamuwa tajja kulaga zino ezibadde mu nsawo wabula ajja kulaga eno ensawo eri empute nti 2 ago g'omuwadde oba 3 agatadde mu nsawo banange bebi gwaliko nyonyoni okumbe muli akukongolera ati alinga kiku akulumira mu buliri alinga kiku kyakulumya n'obuyanga n'obuliri bukutamye neku bizinga waliyo ezirogi nyingi 7 gumu kitundu ey'ebbeeyi nnyo ya $200 yeziri ate bagamba zisinga kukola misana anti lwaki bagamba zisinga kukola misana ensonga abaasuze nga bavuba balina okwebaka emisana baddeyo olweggulo tebapangisa nnyumba abuli abamu nga benkugambye abayaaye nga tapangisa nga ne bwomubuuza nti osulawa ajja kulaga loogi rumu yange era olugiyingira omumanya kiddako
tebapangisa abayaye tebapangisa ajja amanyi ekibalo kye tingenda vuba mu lyato lya mwami gundi envube nga nsula wali roji ya Kasanvu wenfuna naye ku mmiri yange ndisindikira mukyala wange Rwanda nsigazeemu ebiri nimbe kino kimpe ekyokulya wakasese oba wa kiki oba wa yona jave wala kati gwali wano okumpi gwe gwakozesa nga akapiira ke gwe ino muwe ekyokulya ate bw'okaaba ekizibu nagamba aha kale singa mbadde ne sente mami nandikuwadde ng'olabye bambi kangende nvube kanedda ankole wenti ejo navubye ne luli navuba mukama wange n'atampa wadde nusu eki kangende muganga nosigala ng'oli ku bunkenke ajja saawa emu neyitawo bbini ziyitawo nadda amanga ngambe tanabafuna wadde neki naye oba oyinawo waayo wenaaba nfunye njaziku kitande mukazi tubonaabona n'abafere ba kyokka gwobeera serious nnyo ng'omanyi ofunye omuntu alimu amagezi ategeera kumba ofunye kati awo n'otomera mu Luganda kati nsasira nnyo omuntu n'ojja n'otomera ate n'omala okutomera ate era n'osigala mu society y'emu gy'otambuliramu nga mulimu n'abasajja oba ontegedde kyotegeeza kyeki bamaze okukuula 3 Tona kuyita wiki ate era omusajja najja n'akugamba I love you nenge yakugambya I love you yakukudde gorowooza abafunye accident mu mmotoka babatwaliye ku bugalo bakumigongo babatwaye era mu mmotoka kati kyotegeeza kyentegeeza bwe n'ogamba nze sooka olindeko okuŋŋamba nti I love you sooka nze sibimanyi ensobi gye tukola eyo mwe abasajja sooka osome omukazi oyo bw'oba olaba embeera ze ziri zitya sajja aveeri nga emusaze ng'alengera akantu abaana bali eri bwe bimusala oba atadde wa direction oba otunula gwomanyi bimusaze nga mukene yalabise kola ekizinga kiba kisigala kiwuma kiti endongo omujja kubana oluyinkusasule nga mukene nga waliwo n'abaana abawala byagamba banange abaana abawala bava mu kibuga oba ovudde mu kibuga oba ovudde wano gye ku mwalo eyo bamulekera abaana bambala bulala najja ku mwalo waliyo abaana waliyo eyajjanga yesaze katimba nakakate kaveeko nga amabeere ogalaba bw'obeera wabweru ogalaba ekyajula ino okiraba naye nga abaana bwe bali ate nava ku ekitonde musajja kiveeko tokyebika ate tokyeyalira emisana akulaga nti laba kiwe kyambadde kyenene naye ekiro osanga omuwala omu ng'ayimiriza abantu 7 ng'ono wavaayo oli n'agenda ninga ekyo kisoboka kisoboka ewa kukizenga kisoboka namanya nti gundi yamulidde era naye n'agenda n'akola ki ate yamugamba nti liva Nairo kiriya toli ku mwalo maama n'agamba nti n'agamba nti si kankebere kyakulidde nakiwadde yawe ekyebiri ebiri kanze ngenda kitwalire egi kino komba nti n'agamba n'agamba n'omulala ogenda okuva ku kizinga nga wiiki ezi okoze emitwalo gwaji osensebuse kali akantu nga bakakubya obulere akabwa naye wakakuba obulala tekoogera era nze nsasira omuntu yeewaga nemukwatako oluvaawo mbadde siriwe ntyo era newonsensibula era esigala mu direction egi tekyukangako koleti esigala wakati wano oba ontegedde kukizinga yesu obwenzi gye buli era ne bamalaya gye bali ate bannaye balibo banyumira aja nagamba emiyembe edagikulemye ogula jangu ogulenze nze ndi wa 10 miyembe gya mutwalo misana gwagamba gwokowa misana kati n'otunula n'ogamba ng'omuntu agamba jangu ogulenze alina figa
alina figa gyotalina kale nozoka ne watumwa mnonagana naye oli yabadde alina figa nene mulungi nze neetegere siina wadde siina na figa lwaki omusajja ono akyanjagala so bamaama abali mu bufumbo baswiti munyweze bwoba obadde otandise okutagataga oti nywerera wamu tomanyi nsonga lwaki bbaawo ayita ku mabiito n'ayita enansana ku bitaala n'ayita waliwo ebusega wano n'ayita ebusega bagiyita linnya ligenzi ku besti n'ayita ku besti ng'eyana binyirira ne nadde ewaka bangamba ku besti oba balina bwe babusuubula kati mbwama bina balina kino bakwatawo nga ligira liti meka ondaba nti kakati nze bagambire ddala abakyala abo abamanyi nti babba baabwe eyo yonna yonna bayitayo ne badda waka ne badde waka mukwano omusajja oyo mukwate ng'ekimu ky'omugaso ajja gwa mu ngalo z'abayaaye tajja kudda nze mbabuulidde mazima nalabye omwana ku social media ng'ayambadde ekyo kyoyogedde ng'akateeteeyi ng'omulengera mpaka munda mu byenda ne mbuuza bamukutte tategeera ategeera nga ne kamera yagyesiitingira wali mu ddakiika oba 5 oba 3 nagamba kati sawa yasho nagikwata kyonna kyekiri so bamaama bali mu bufumbo oba naawe omuwala nga wakatuuka mu bufumbo kikwano omusajja oyo mukwate ng'ekyomugaso babiwulira omukazi ayinza okutandika okwo olaba bigambo twogeredde eddakiika zino zetuli wano mu ddakiika ezi aba bimazeeyo mukaabannange ate leero akoze eki era nti nze yes ndi mukambwe era nnyiiga naye wemanya nti kati ensobi yange okakana mbanga ayagala okwetondera mu bigambo byenjogera naye ng'era toyagala kwetonda bya direct basaagala nzije direct nti amusolo wabula nkugamba bwemba nakusobeza nsonyiwa kiggwe kireke ekyo ndabalemedda nga neetonze kubanga nkwetondedde ate yagala mmalekola ki ekyo kye bayita ekitonde ekikazi origin muze nengwamu nemuze nsonyiwa nayogedde kale nabwabadde bisonga kati ate era mugowaayo nonsonyiwa tonsonyiwa enzize mu bulungi kati ate yagala mmalekola ki kukuwa luyi nti nkigezeza sikuba muntu luyinze so baswiti abalungi munywere bwe muli bamikwano banywerere we bali ekitonde ekikazi nga tugamba nti omusajja tomwebikka ate tomweyaya n'ekitonde omukazi tebakyebikka ate tebakyeyaya wabaddewo inkamu ezimuwaki sente ikambuuze Margaret leero nzize nembeera naawe tangambe kusanga 7 nompaka mmere netusanyukamu tusanuka tutya okusanyuka mu buliri kusanyukamu wano nga tumaze okulya ne tunywa soda ne tudda buli omu n'atambula bibye tereza olugendo byonna ne tusanyukamu oba ne twesanyusaamu okay ati nkimanyi oyagala kwerya byebigambo byoyagala nti manjagala otukire ku direction neŋŋenda nodde waka ne wajja omulala ku 9 ye ngazze kintu kimu kulya n'oteekawo n'agenda ne wajja omulala ku 2 muli kiki ky'oba olowooza muli kyokola ekyo olaba kituufu olaba nga singa tolina kirowoozo kigamba nti singa oli ayazze ku 7 singa abadde singa alina gy'abadde ayita n'ayitirawo wano
ye bwansanga kiki muli kirowoozo omuntu omwana muwala yenna ali eki kiki yandibadde kansooka nkutereeza bulungi nze nga nze sobola kikola ate era sikyegomba n'oli mukazi ndi mukazi sisobola ate era sikyegomba nza okuba pasiti zange embi naye kati bwe manzize mu mbeera gye tulimu kati waliyo omuntu omu ng'ekitonde kye kyekimweyimirira n'obwongo bwe mukola ki endowooza y'obwongo bwo yejja obonyabonya ebitundu bye ebyekyama oba omunfuna bulungi buli wolowooza nti nno ebitundu bye ebyekyama bye bijja okukolera omulimu era obwongo bwo bwe buba bukola ki bunafuwa bw'omanya nti nno I have to sit and noonye emirimu oba ntambuza mmere obwongo bwo bujja kuba bukuwadde ekyomu maaso so kasitogamba nti ebitundu byange ebyekyama bye bijja okuneeyimira era kye bayita obwongo obunafu bukoya ki bitundu bya kyama mukwano babona bagamba mbu tebikoowa naye ma bikoowa tulaba kati mukwano bikoowa tuka ekiseera ng'owuyo tokyayagala kati ozze olina muwuula tusipiiki najja ajja kugwamu bugwi akuwa ekyebiri oba muwuula yakulesa akunaanudde ate ne wajja omudinka ojja kuba enduulu buuza ebitundu tayegula ne wajja omukiga mbuuza ebyo bitundu byekyama tebikoowa sooka ombuulire tebikoowa kati bwoba olunaku oba bagenze 7 5 banange nimunkubale tekiva mu direction nekituuka esanga kiri olalabyeko baŋŋambe ntya ŋŋambe ki olalabyeko kabuuyi omulaba kabuuyi enyama ya kabuuyi egiraba eyo nga wagiraba werebera bweti mukulemberenge saibukire mbiddeko zinyonyoleko enyama kiba wekiba tekiriko masavu kiba kirebera kati otuuka ekiseera nawe nga munda muggo owulira olebedde nga ne bino ebitame gbodoro tebikyakuba ng'owulira olebedde ng'obulako jasi kukupaadinga bupaadinzi bakwebasi lekana uggoze omudinka omukiga omunyarwanda maama wowa bayita batako ate mbwe ebintu betumiikiriza watu speak gwosinga okwagala ate yasinga yakoba mangu oli ayinza okumpulira n'agamba nti njogeredde bubi kuba wali aba bizinesi ngayo bakituula kuba ne waliwo ne tiktok ezimu zembuukako bubuusi nga kuliko ekigambo bawaawo bokitegedde ennungi nogamba sitawana nakuteekawo kalaiki embuuka bubuusi nensirika kati mbuuza abantu abo booba bakikola bati sikyogeredde bubi naye bannange obwo olina obuuza tokibuuza nze kuba nze sibimanyi naye nga bo buli omu alina omulimu gwe tarako katono puresha mu ssente ezo lumu zijja tukoze ensobi zaazi bakoza dda nina ekintu kye nalaba ku muwala omugenzi mukama amuwumuza emirembe ono yakafa gwe battira mu loogi ebigambo byayogerwa bingi oba omutegedde sky eri mu apartment bingi ebyayogerwa naye nze nga nze nafunamu okuyiga oba ntegedde basoma history ye ng'abadde ali ku university talina mulimu gwakola oba ntegedde simanyi gwe kinaluma kyembadde mwagalize mbazze kibuyaga asudde Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugango ogukuluma
jangu mu Trona Smart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12. Tutunda pilo, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku noti 7772 naye nga bannaayi abaana abawala mu butuufu naddala abaana mwenna nze bulijjo mbadde nkiwulira mwana kansooke ngende ku mwalo eyo nsooke ntetenkanye. Genda ku mwalo ng'okimanyi nti oli mwana w'omuntu. Gendayo ng'okimanyi nti by'okola bituufu. Abazadde bakwagala, abaana bo bakwagala, famire ye ekwetaaga. Omwalo Hana nina kye nalaba ku mwalo. Omwalo waliyo obumu. Waliyo ki? Obumu. Obumu abantu bakwatagana. Bantu bakwatagana bino kufiirwa omuntu agudde mu mazzi bannange tusonde sente. Ku mwalo waliyo obumu bulungi. Bulungi nnyo. Kuba nange mwennyini koogera nasonda waliwo omuntu eyagwa mu mazzi bamuyita Mulongo. Bambi Mukama omwoyo gwaguwummuza emirembe. Omusajja oyo bambi yannuma kuba yali kasitoma wange. Naye olunaku yagwa mu mazzi bambi baayise ekizindaalo ndonga agudde mu mazzi. Ebintu nga waliwo obumu obutali Kampala. Kampala tewali agenda kuyisa kizindaalo okiwulire. Otali mu baneiba be Kampala. Otali mu baneiba be Kampala buli omu afa kubimukola ki? Naye ku mwalo kizindaalo kibeera kano kamukalakasa. Biba bibiri nga binudde nayo dibanange mutuuze gundi akoze bwati ne bwati oba omwana we mulwadde ko nga waliyo obumu bulungi. Naye ngaawo ku mwalo kye mutamanya nti kye mutalina kwerabira obwenzi gye buli. Kagamba muntu bw'aba agendayo agende ng'akimanyi gye buli. Ate afune box namba. Eyaki gye buli ne tekikugana kugenda kukola kyakutwala. Kozi nga naye wagenda kola bwenzi. Nze njogera amazima. Nvudde ku mwalo nga teyiro gye mmanyi ku linnya lyange wadde mu kitabu. Nga tewali ammanyi. Oba otegedde kyenkola. Kati nina ekyantwala. Nina kiruubirirwa. Nina ekyantwala. Nina ensonga yo. Lwaki nagenda. Oba nafunayo gwe njagala naye saagenda mu loogi. Oba naye saakola kiri kye bagamba nti obwenzi bungi. Bagamba waliwo kibanja. Ekiba kibanja ate kati baba omanyi kibanja nga tomwesiga mugende mu ddwaliro gyeriri. Bakebere. Waliyo eddwaliro Health Center Filippo gyeriri. Era bakolera bulungi era n'obanga gira wano era ogenda ne bakola ki? Ne bakuwa. So muleme gamba nti bagamba ku mwalo Yesu obwenzi gye buli era ne sirimu gyali naye tagenda kunoonya mu nnyumba nga tomunoonyeza. Gwoba omunoonyeza. Gwoba omunoonyeza. Bw'oba oganye okola obwenzi n'oyo omuntu ate sirimu agenda kusangawo. Ku mwalo ne sente gyeri omusajja agenda n'avuba envuba ogwo n'avaayo ne miliyoni ze 3. N'agamba nti nayagala Damagulu etonde. Bw'ajja asooka n'akubawawo ekizike. Breakfast. Kati bw'oba oli wa mutima. Yankumi naye ng'akimanyi yankumi oluusi 13. Awo abaana bawala bwe bawunga. Bw'oba toli wa mutima mugumu n'ogamba no I know what I want. Esente ojja zikwata. Kitegeeza wasikwata okkiriza. Koza ate era wali ozikwata nga munda munze sikkiriza. Kyemisana n'aleeta 10 ati oli yalese. Najja n'agamba walidde nti no. Kwata sente. Genda oli. Ate oba oli awo hello mami. Waliwo emputa wano eri mu kironga 3 onogitwala. Bajimpe English. Kati oyogenda mugamba nti nosooke tweke. Togenda gisasula. Mami. Kale baby. Andi mmanyi bya baby. Kati onotwala obudde omugambe nti tugende twekebeze. Akwadde empuuta. Akwadde empuuta. Machi akwadde ekitaano. Lala akwadde 10. Onotwala obudde.
Kata we manye kyakutwala mukwano. Emputa gibuusa amaaso. Bwaba lanchi akuwa ku omugambo otya mugazi sigenda fumba kozi jiguzo oli ayagala sigenda fumba kwa kazi wadde tagenda fumba wakira agitunda nedda sebo anti labo gikwata n'obo gitunze yaja manya nti ogitutte ogenda mugaa nti nagitunze ate gye nalaba abasajja b'okumwalo batininya abakkirizo bakula tekuulibwa era bwajja walya sente zange ze zange tebazirya wakira jja musanvu gwa kiro Jesus Christ ate wali ku mwalo kazinga kaba katono omuntu yenna n'alyoka akuyikako byomwe abamanyi nti gw'osula omwo era byamanyi nti gundi asola wali buyimba bubanga we buti jansi kaba kalawundi ka mu sente awo nye buli omu najja agisasule oluusi nga sina bituufu oluusi nga bituufu nasi bituufu nawe mwana muwala ng'okimanye mutuufu oliyampa 10 oliyampa 2 oliyampa empuuta nengitundamu 20,000 nga nkimanyi nene nkubuuza wali ozimpa wali osasula nali mbuukinga wali obuukinga ki nali mbuukinga ngaawo anti katika nkunyonyo ebigambo bikusibya nibakusiba wali ku mwalo wali obuukinga kazinda wali owidde nina kyentunda wali obuukinga kisebo abakalukalu nze nkukalira mu mukwano wali obuukinga era bwe olina kyotunda agenda kazindaalo abasajja abagula abakazi mbatya balina amaanyi ate obatira ki sente ye gomanyi kyogula okisasu olinga gula ennyaanya sente yo wokkiriza sente ekufuge nga ekufuga baga nti baliyo babagula bakuwa na 15,000 mutwalo naye onookwata akakadde n'akamuwa obadde okimanyi nti naffe abakyala abafumba abamu babagula sikutegedde omukyala ngaali waka mufumba bamugula mbe ennaku zino abakyala abafumbo beetundira ddala sinza abyogedde obadde okimanyi nti babagula waka wennyini ate bbaawe n'amugula amezi aleka kaki buli kitone omukazi bakazi bonna bafuuka dda bakugula buli kintu kirina disadvantage ne advantage okimanyi nti omusajja bw'agamba nti sigenda kuwasa ngenda sigala nga ndya kuwa ebbali azze muwaddeyo 2 ebizibu bye byasibimanyi abansevinga balonda akayimba ngula malaya mba sevinga simanyi biki aba sevinga namugenda mwamukyamiza abasajja mmwe obutawasa bano baye musima gombe tebagala kuwasa byebyo n'ekibi mwe mubaleetedde ebizibu atemanye ekirungi ekibi ekiri mu ebyo nti nja kulyangako bbali singa otuuka ewaka wamaze okuggalawo bulungi kufuluyo ekimbe ne kikukuba bwerulu oliweka mu nyumba jjukira essimu wagirese eri ku charging nga n'omukono ogusituleeteko ku ssimu tegukyava mu kifo kimanyi ofiire omwana otandika n'owunya bambi waliwo omwana kitalo nnyo bamusanga nga omutwe nga gunyatera kutuuka ku luggi naye oba yali alwana kuggulawo oluggi naye ng'abeera yekka mu nnyumba mwana mulenzi kyokka nga ekyewuunyisa baali mu mbaga yali ebaddewo olunaku lumu kanaagenda mu nnyumba neyeebaka kati oba yali alwana kuggulawo basanga omutwe nga gunatera okukona ku luggi naye nga obudde nga bwebwo nga bwasazeewo naye mukama muwe ekyomula ekyemirimu tegeeza senga yalina omuntu gw'abeera naye ddala yandimuyambye yandikubye essimu abakazi mufumbirwe abasajja muwase kyenkugambye nti mulimu ebirungi n'ebibi kati gwolowooza bw'ogaana owasa n'otuuka mu nnyumba gwe namukadde gwe wako wadda amagumba erimu ne ligaana ojjira ne ligaana okimanyi oyinza ofiira ku bulingo olinga akano ka skeleton ani gwogamba twala ebintu jawano ebintu bya kisiruka ate ebintu byakitokuze ekyokukula kitegeeza ki anti era weefunye otoba oti yawo sinatuukawo onoonya kukootakoota nze kituufu ni musajja mukulu naye ate tekitegeeza
nti natuusaawo wano aŋambye nti singa omumanyi namwe abasajja bako mulina entundu nogamba sijja wasa nze terikimenya nze obulamu bwange bwemunzigulira eggalagi muba mumaze ngasaagala naye terikimenya gulawo oluggi genda ogulewo galagi yingiza motoka galawo ebyo bisumbuwa ebyo kati ebyo byonna olina nakunoonya parking ogirekengayo gy'oyingire buluyingizi kati ebyo byonna mukazi yamenyeka naggulawo leka naawe ate temutumanyiira nnyo nze ngezeseza bugezesa kisinga oba talina mukazi n'ofuna ekimbe bimanyi bisitooko byammwe ebyo nekikuku era ofufunyala oti nga n'essimu togifunye sigwalira zikamera nga kimu tokifunye oli awo nemmwe okimanyi nti abakazi abamu abasajja tebabateekamu katiibwa yadde kwegamba balabira ddala ngaoba kiki lwaki si mukazi nakolaki nga ye talina musajja n'afuna ebizibu bwebi ande n'abakazi gye bali kati nze lumu nabeerako mu nnyumba nga neggalidde nesimanya nti musujja gwali kugenda kunnoma manyi okuwulira nga wuuya nnyingo zikuluma nga leero ensingo bwe bagyebakidde nagyebakidde mbadde manyi bagyebakidde kati ngenda owulira ntandise okuggwamu amaanyi ne ŋŋamba adduka mangu n'oggulawo olugi nayanguwa nenzigulawo olugi nenzira mu buli nagenda okudda engulu nga ndi mu ddwaliro newoza singa saayanguwa kuggulawo olugi kufuna fresh air nandibadde nti nze nga nkyabeera nzekka nawuliranga akantu kanuma wakiri ntuula ku lubalaza mbeera egaana ne bantwala mu dolima omuntu akulekawo akwesonyiwa bye bisigala nga biri akabalaza ye yanyina ekyekunamya bantu bakowa so twali kyali ku mwalo nti ku mwalo bwenzije buli nesirimu gyali ne kondomu gye ziri ate n'abeekuuma gye bali ate era kino nkiyisaawo tomulaba nti nno njogedde nti mbeera nali mbadde kati waliwo agenda ku mwalo mupya n'atandika owooza nze sigenda kwagalawo wagenda ku nnyanja waliyo sirimu oba mulina oba simulina wendi oba onjagala oba tonjagala amalive amalwaliro gye gali bakebera buli lunaku mu malwaliro gwoteesiga mugende mu ddwaliro mukebera ne baŋŋamba mumumira abantu oli bw'aba amanyi nti mbutuufu bw'amira panado ne bakebera nga tebamulaba anti oba bufunda bwa bwongo bukati lwaki omira panado ne bakebera nga tebamulaba nga ate nkyagenda kulaba aba yeerimba yeze esawa biba bituufu oba si bituufu simanyi njagana naawe omize panado basange ng'oli mulamu nga nze oba ndi mulwadde oba nze ni mulwadde gwe oli mulamu ne bagamba nti oli mulamu nga panado abisse sigeza ffenna tuli baki balamu kati singa nange onsanga ewange nga nina butesita bwange nga jjo tewamize naye tewamize panado ogenda kuŋŋamba kiba nti oba wabufunda bwa bwongo kkiriza kijje kyekyo ogende n'ekyo ekiriwo kyekyo nawe tewayagala ate ffenna tetwayagala ate sirimu tebamukolera miti bantu miti ate singa emiti tegifuna sirimu oza n'okasanga nga ne sirimu tewamufuna mu sekisi ng'omufuna mu kintu kirala kintu kyakutema oli oyamba muntu wa accident oluusi wakozesa ekiita nga bayimisi nga tomanyi nti waliwo ava ogikozesa nazino ekiita zino zetugula kuno wangwe maduka lwo ezimu zebasumulula namala n'agizaako bw'ati unabugamu beerawo n'akazzaako tomanya so si buli muntu afuna sirimu nti aba yakola bwenzi buli mwala yenna oba musajja yenna pulaning agenda kulera ku mwalo ndowooza embeera y'oku mwalo ogitegedde genda ng'okimanyi okucakala gyekulinga sente yalabise negenda ng'okimanyi nti oyine ensonga ekututteyo era sente kweri ku mwalo bw'aba mukene gwali kozi tusaba muzeeyi taata tosiba omwalo gwaffe yensaba muzeeyi sookedde mu bubi siyingira bya bufuzi ne taata b'okumwalo bambi babonaabona bw'ona osiba tunaalyawa tusaasire busaasizi kuba guli omwaka ogujjukira bwasibira omwalo nsi yabonaabona buli omu natandika oddeeyo abagenze Kenya bagenzebwa n'ekizibu ky'olina tolina mbadde manyi olina wano anyway mbadde manyi ninayo nze mbadde manyi ninayo
wamma ab'okumwalo Elwazi weninyirawo ekatosaawo nze nkimanyi balinda balumi era tebali kakasa nti yono bulijjo gwe tulaba atudde wano oyita ni mukono katosi mukono katosi neninya eryato bali ligenda Lwazi waliwo Lwaje ne Lwazi byanjawulo mwenna mbaagala nnyo ab'okulwazi mwenna buli anjogerera ekirungi n'ekibinze sibalinaako buzibu mwenna mbaagala era musigale nga mukola era tudda kukola kuba twatondebwa kukola abakazi b'okumyalo babeerako n'emikwano bakazi bannaabo neba naye kansooka embuzi olina engeri gy'otwala abantu b'okumwalo nti teriyo bantu nedda gye bali tebali nnomo nedda bali nnomo naye ekizibu bwotuuka okyobuzamu babako n'emikwano gibakazi bannaabwe abali tulinawo ne bakansala nti kati nalabye Kato ng'ali naawe Kato yabadde naawe ate nga yabadde ekiro wange kakati nze nga nkwagaza nga tulina byetwogera mwanyoko biki kati olaba ku mwali eyo waliyo gye nagambye waliyo enkolagana osobola okujja wankwana neŋŋaana nino nga mumanyi ŋŋaanye ne tusigale nga tuli ba mikwano oba oli awo lumuli kiri oba oli awo luli balumu nga by accident nga wala gyakuli ku mutwe nenkulisamu oluyiwe nete kitegeeza tulina kwewalana ate banaye ku mwalo yankuula oba wankuula oba wampisaamu ggaali newenkusangira nja kubuuza bagamba mbu abakazi mbu omusajja bw'alemerako ennyo leero luddako mwezi myezi 4 3 n'agamba waayi nedda kamugjemu oba oli awo anveeko kati kansooke nkaleetewo obulesi okimanyi naffe abakazi tujja okwebaka n'abasajja ng'olimu nzize kukeberako nenkutunuulya wendi nenga pulezidenti oyo nemmala njagala kulaba aliki amalako obuwanvu bwe bwali oba kati gwe nojja nga wenna weereze kumbe nange njagala kulaba ayinendooka ntuuka eyo nga tumaze emirimu gyaffe kati ate obuzibu ate nze wenzijja okulaba ate gobera mu tulaavu nga nze nazekebera bukebezi sigambye nti nkisobola wabula wali abakisobola kagamba babikola nolaba omwana ng'ali ku tikitoko ng'omulabira ddala amaziga gaviira ddala ku mutima nga baamukebedde yabadde ayagala iza butasukka wano n'olw'emboozi eyo oba oli awo tujja kubeera awo olunaku olulala tugikomyewo naye nga mwena tubaagala nnyo fena tunoonya ssente oba oli ali luddawa fena tunoonya ssente naye ssente tuzinoonye mu bulungi si mu bubi ate muleme kugamba nti nno nalabe Nandege yagambye abeera mu yeetunda nze seetunda abamikwano ate era okugenda ku nnyanja sigendayo nti genze kwetunda ngenda kukola nga naawe bwewajja mu kibuga kola wava mu kyalo Masaka eryantonde wano gye Kampala okukola ate era naye Kampala ejja kulema bakugamba egendayo ku mwalo weeguti waliyo ssente ogenda okole era omwalo gwange gw'Elwazi ngwagala nnyo kansala waffe gyali okuba nti amannya sigamanyi naye nga feesi nzimanyi ne kansala omukyala gyali n'omwami gyali ne chairman gyali no lule no food Nice.